Jino jibadde misinde ejetabiddwa mu enkuyanja y'abantu nga jibadde kutisawo ekololo n'ekigendererwa eky'okusonda sente ez'okuddaabiriza ebizimbe by'amasomero ga gavumenti naddala ga agali obubi okugazimbira ebizimbe wamu ne library saako n'ebintu ebirala. Enteekateeka eno ewomeddwamu omutwe ekittavu ky'abakozi ki Nssf nga kyetaaga ensimbi ezisoba mu kawumbi. Jino jiddukiddwa mu mitendera okubadde kilomita 10 ne kilomita 2 mu emu. Jetabiddwamu abantu abasobye mu 8 era emisinde gino gyatandika mu mwaka gwa 2015. Omwogezi w'ekitongole ki Nssf Sharon Nabweteme atulambululidde emitendera egigenda okuyitwamu okulonda amasomero ago agagenda okuganyulwa mu nteekateeka eno. Kulira ekitavu kino w'ekiseera Patrick Ayota ategeezezza nti obukadde obusoba mu 9 bwe bukunganyiziddwa era ne yeebaza abo bonna abagyetabyemu. Trying to bring some life to a few public schools. We've been able to raise about 948 million shillings, 400 million in cash. The balance of it is in kind, which has been really great. Remember, we had a target of 1 billion shillings. Nalulungi wa Uganda, Hana Kalema Tumukunde, nga naye yetabye misinde gino, era atubulidde nti gimukoze bulungi, nga asobodde n'okugolola ku binywa. Ate ye mukozi munnaffe Shamim Najingo naye talutumidde mwana atubulidde n'ensonga lwaki aze ne yeetaba misinde gino ng'agamba nti guno omulundi gwe gwa kusatu. Obuyambi omwana ali alina omuzadde atalina nsimbi okubeera ng'asobola okugenda mu ssomero, ate era obuyambi essomero eryo gavumenti lyateekawo nga teriina basomesa okubeera nga lifuna abasomesa abalungi, oba owadde amazzi mu ssomero. So kati kitegeeza buli lwetaba misinde gino buli mwaka oba otadde etoffaali ebyenjigiriza by'eggwanga Uganda era n'okwongera ebiseera ebirungi mu maaso. Omumbejja Grace Nassolo, Wandeme Peter, Delta TV, Amasukkulumu.